mwebale kubera ku YY Media mwebale kutuwagira nga mulaba stories zaffe ku YouTube nze yolisikira yazid embozi jetulina olwalero yanaku embozi jetulina ekabya maziga embozi ekwata ku mugalo nti embera kati eyononese obwavu bweyongedde mu bantu abantu balina kyakulya abantu balina mmere abantu balina sente zibabezaawo maka gaabwe era nkati ekiriwo nti kati kiwaliriza abakyala okudduka mu maka nga bali ku makubo banoonya basajja abakyala kati banoonya basajja era nga abaami batubuulidde nti ekiro kati abakyala babatuukirira nga babasaba baagale era nga bano bagamba nti kati babawa wakati wa siringisi 12 ku 13 so yembeera eriwo batubulidde nti ekiro kyonna kati osobola okozesa omukazi ku siringisi 12 naye ngaayagala kasente kwetaasa ku mbeera eriwo munajukira bulungi nti gavumenti yateekawo omuggalo oba lockdown wabula ebadde tenaba kuvaayo na ntegeka ey'okuyamba abo abali mu mbeera embi okuyamba abo abatalina sente zibabeezaawo mukimanyi bulungi nti olw'omuggalo luno abaana bakomawo waka abantu abasinga emirimu bagisiba takisi tezikola ababodaboda tebakola obutale buli close so kati ebintu byonna biri awo tewali sente ziyamba bantu so kati abantu kyebatandise okukola kwe kugenda okwetunda abakyala bati batandise okwetunda era nga twatambuddeko ekiro mu kibuga kubera twalabyeko poliisi ng'egobagana n'abakyala nga abakyala bali mu bikuubo bayita basajja abamu bayimirira nga baagala basajja babatuukirire bagende babakozese babasasule sente wabula nga batubuulidde abaami nti siringisi 12 ku 13 asula n'omukyala ekiro kyonna babiga eyo ng'omugalo tegunaba kubeerawo bino bibadde nga tebiriiwo ng'abakyala wadde bano baneekolera gyange ng'ayagala siringisi 15 just 15 dakiika nga 10 mitwalo ebiri ekiro kyonna wabula ekiriwo nti ekiro kyonna ekibadde ku 200-300 kati abakyala bali ku 12 so yembeera eriwo ebifaananyi mugenda kubiraba wabula abatanaba ku subscribinga naffe mu subscribinge ku YouTube channel yaffe eno YY Media nze yolisigala yaziri embeera ya muggalo abakyala embeera ebayinze batandise kati okutunda byebalina Katonda byeyabawa okulaba nga bava mwene embeera gye balimu so lyeggulu gye tulina sitole ya nnaku emboozi ya nnaku wabula tetulina kyakukola so yeyo abasajja batubuulidde nti kati abakyala olw'embeera eno eriwo etandise okubanyiga bavuddeyo n'obukodyo oba tricks obupya kati batandise okukozesa okulaba nga bafuna abaami era kati bano batandise okutambula mu bitundu ebyenjawulo bagamba nti akakodyo akasooka kati abakyala kebeeyambisa nti ajja n'akusanga nga n'akuyita n'akugamba nti abadde atambula ng'agenda waabwe wabula entambula emubuze ate obudde bugenze so n'akusaba nti ayagala kumuyamba omususeeko so eye first trick abakyala bano gye bali mu nkozesa so kati omwami yenna of course oba okimanya bulungi nti omukyala wagamba nti ayagala kumusuzaako unconditionally nga tewali kakwakulizo konna kyaba akusaba aba ayagala mukwano kugenda kumusanyusa and at the end of the day aba akimanyi nti ogenda kumuwayo transport kubanga aba akutegeeza nti talina transport
zimuongera yo so ogenda kumuwa yo sende so abasajja batubulide nti akakodi abachala bali muka kuzesa nnyo tulabye kone kira nti kati abachala babera ku makubo wadenga abagoba bazirukulana government yabagana okutika abasabaze banekiro bakikola eranga abachala tubala bako mu bifo ebi strategic bano batera okuyimira nadala awo agabira ebyokulya bukipusire nkoko n'ebirala nabonga babagamba bagala kubatwalako kubasaabaza okuba mu district endala okugenda mu district eddako obulanga kino abakyala bakikola ng'amanyi nti omugoba ga lukulwa noono bwebanaabeera mu motoka agenda kumuteeka mu mukwano oba mu mbeera yonna alabe nga amwagala amukozesa then at the end of the day amuweeyo akasente akamubeezaawo so embeera yeeyo abakyala embeera bayinza kati batandise kutambula nga banoonya basajja abasajja batubulidde nti kati omuwendo kati gwase era kati omukyala omuwaka kati wa silingisi 12 ku 13 noweebaka naye ekiro kyonna so emboozi yeeyo eggulu erya nnaku wabula yembeera eriwo ku muggalo nti abantu tebalina mmere abantu tebalina sente za kukozesa so nga gavumenti ebadde tenaba kuvaayo na nteeka ey'okulaba nga oboolyawo ejjo naabo abali mu bwetaavu akakodya akalala ke batubulidde with another trick tokodya akalala nti omukyala aveeri n'akugamba nti ayagala kubuyambi nti enjala emuluma n'akugamba brother nyamba ndi bubi njala ennuma of course naye nga kyayagala ayagala kukuteeka mu mbeera era nga kati bangi batubulidde nti batandise okubatwala okubakozesa wabula nga aveeri n'akubulira ati nze enjala ennuma siina mmere then oluvannyuma ne mugenda mu lodge n'omukozesa n'akusaba ssente n'agamba mpayo ku ssente so embeera yeeyo wabula nga ate abakulira ebinu obwa byabanakyewa batubulidde nti kati n'ebikolwa ebyabazadde okusindika abaana baabwe okugenda obu trading centers okufuna abaami abagenda okubaganza babawe sente z'akawunga tenabye kati betandise okweyongera era nga waliwo omukyala atubuliddeko nti embuto wanted pregnancies kati naddala mu baana abaana abayizi bwe basindika okuddayo waka olw'omuggalo nti ate zitandise okweyongera nti bazadde baabwe babatandise okubakozesa nga babasindika ogenda mu bu trading centers okunoonya abavubuka okunoonya abaami okubaagala then babawayo ku kasente akasente kano kayambako okutambuza amaka nga okugula akawunga okugula sukaali n'esabuuni